tubuze yennaku ntono genda mu kalulu 2026 ebintu bingi bitagenda bulungi mu ggwanga bawamba abantu bajjamu abantu isi omukulu byabakama ajjamu buli muntu yenna emisango mingi kigenda maaso olwaleero omusango gwa Lob era nga ye mwogezi wa NOP omukulu mukulu Ssenyonyi musango nagwo gusaliddwawo tufunye omukisa olwaleero tuli ku kitebe ekya NOP tugenda kuba twogerako ne ssaabawandiisi wa NOP omukulu Lubongoya atunyinyula ensonga ezo zonna n'okutuwa obubaka obututwala mu kalulu sebo tukwaniriza Sanyuse nnyo okubeera wano ku Tegusulwa live webale nnyo sebo okukozesa eddoboozi lyo obulungi okulaba nga oyogerera omuntu wa bulijjo n'omuntu anyigirizibwa nga bw'ogambye ennaku zisigadde ntono nnyo 7 zokka tulonde president omujja gwe tusuubira nti bannayuganda abasinga bajja kulonda president Kyagulanyi Ssentamu Robert ate bwe bamala kulonda bakakuume ate bagezaako kakwatamu bakabanja ye message embawa abantu yetuze tubulira abantu ebbanga lino lyonna era tubasaba ye message enyikire emitima gyabwe bagikole nga balina okubeera. Ekibuuzo ekisooka gino secretary isi eringa egamba nti NOP yeyoka etajjuzaamu bulungi bintu bituufu NRM byonna throughout 10 out of 10 ebyabyo ebijjuzaamu bulungi buli wa NOP gwe bagamba teyajjuzaamu abantu bavayo ne bamwegaana kyekiriwaawo kyanaku nnyo nti akakiiko k'ebyokulonda ke tulina olwaleero sisuubira nti wali akakiiko akaali kalaze obutali bwenkanya ng'akakiiko ka Mwami Byabakama ate kyennaku nti mulamuzi omanyi bw'obeera omulamuzi ebikusuubirwamu bibeera bingi nnyo naye kyanaku nnyo kubanga nze mbeera wano nendaba akakiiko ako bye kakola tosobola kikkiriza nti kakulirwa omuntu eyali badde justice of the constitutional court wakoti taputa semateeka muze mulaba bwe webuuze bukyatutandika bali mutugamba nti bakandidate ba NRM ebyabwe byonna birungi tebirina buzibu naye aba NUP n'abatono aba independent abalwaninga against oba beesimbyewo n'abanene mu gavumenti bokka be bayinamu ebitakwatagana bulungi mu mpapula zaabwe ekyo kisoboka n'akamu. Ekirala ozobalaba nti for example honorable Lukaga bamugjayo nga boogera ku certificate gye yalina akakiiko kenyini kavuddeyo juzi owa NRM ne kagamba ne university bwe yavaayo IU negamba nti empapula ze zaali yakozesa empapula enjingirire okufuna eyo certificate ya mature age akakiiko keronda kagambye nti ko kagenda kutambula neyo kubanga waliwo olupapula oluva mu National Council for Higher Education ne kagamba oyo omusajja ali qualified kubanga wa NRM owa Kitagwenda naye kati owaffe ne bamugoba ng'alina buli kimu kyonna ozoolaba bakandidate baffe abamu engeri gye babajjamu bagamba nti oli abamusayiningira bakomawo ne bagamba tetwamusayiningira mu bantu baffe abo kati waliwo ng'omusajja yeesimbye ne Matiya Kasaija oyo Minister of Finance yatuuka n'obatwala abamusayiningira ne bagenda mu maaso g'akakiiko k'ebyokulonda ne bakebera ne signatures ne zimakinga ne balaba bulungi nti signatures zimakinga naye akakiiko ne kavayo ne kagamba tebamusayiningira. So byebyo ebiri mu ggwanga lyaffe munange bw'olaba kati nga ensonga ya Bukoto Central ffe aba NUP twawaba omusango netugamba batukatikako omuntu atali candidate waffe. Ntamu Alex yali candidate waffe bo ne bateekawo omusajja bamuyita Jamiru atali wano yali nga talina kaadi yaffe kubanga twali tubawandiikidde abakakiiko ne tubawa lisiti y'abakandidates baffe ne bagenda ne bajingirira ne bateekawo candidate. Twakola complaint nagikola 22nd October nominations zaali ziclosinga 23rd naye ne wenjogera tebatuwanga answer. In fact petition yaffe baali bagischedulinze ku lunaku lumu nga bagiwadde essaawa 4 ez'okumakya nga bagiwadde essaawa 5 ez'okumakya bo ku ssaawa 4 ne batuula ne bagamba nti balooya ba NUP baliwa jukira balooya ffe baali wabweru nga bamanyi nti omusango gwa ssaawa 5 ne babayita ku ssaawa 4 ne bagamba tebaliwo ne badismissinga tebaatuwa lupapula era tuwandiikidde akakiiko ne tubagamba mutuwe reasons zammwe kubanga twagala genda mu kooti kuwakanya ensalawo yammwe naye ate tebaakomaawo
ne bagenda mu maaso nga candidate yennyini naye n'ateekayo complaint. Candidate bateeka complaint ne bamuwuliriza mu nnaku ezo zennyini ne bakireka awo up to now tebatuwanga ruling. Mu mateeka bw'oba tokanyiza n'ensala ya kakiiko oba ogenda mu high court naye tubuuziza ennaku 7 zokka. Tugende mu kalulu. Kakati bwe bafulumya ruling olunaku olwaleero ne bagamba nti ntamu for example yegwe candidate omutuufu ekisooka mugamba mwamaze dda okuprintinga ballot papers mugenda kuziprintinga mutyo okumuteekako. Ekyokubiri assuming mugamba toli bamwandika mu mateeka tuba tugenda kukola tutya okusobola okuchallenginga decision ya electoral commission mu high court. So ogirabe mu byo giriyo olunaku lwajjo wabalabye mu district ya Lwampala twalinawo candidate mu kifo ekyo era tulinawo candidate. Yes. Candidate oyo y'omu ku bakwatira embalala bali ba candidates babiri mu district ya Lwampala babakwata n'abantu baffe abakyali mu komera embalala bo babiri bagenda ne babakukusa ne babajja mu komera ne babagamba bwe mwamagala kuva mu komera first of all mu withdrawing candidate zammwe mulage nti muvuddemu mwegane president Kyagulanyi n'ebirala nabo munange out of pressure ne bakkiriziganya n'ebyo naye etteeka ligamba nti omuntu okumu withdrawing kuva ku ballot ekibiina kyennyini ekyamusponsoringa kirina okuwa consent. Nawandikira ebbaluwa abakakiiko k'ebyokulonda ne bategeeza nti tetugenda kujja mu candidate n'omu wa NUP. Naye olunaku lwajjo babalabye nga badikirayalinga candidate wa NRM nti ali unopposed e Lwampala. So akakiiko k'ebyokulonda katulaze embeera etabangawo. Ne bajjayo Lusagala n'abantu 11 abadde beesimbyeko oyo omusajja Omaro Yasin. Omanyi lwaki bakoze ekyo? Kubanga bategedde nti singa oba oli abajjayo wa NUP kubanga yabadde target. NUP eyinza amaanyi gaayo eyinza okugateeka mabega wa candidate omulala. Ne bagamba ekyo nakyo tetugenda kikiriza era bona ne babajjamu kyali kibaddewo ekyo. Ne bagenda mu maaso kakati obadde oyogera ku nsala y'omusango ogwo ffe tukimanyi bulungi era n'akakiiko k'ebyokulonda kennyini oyo yawaaba just okuba nti yawaabira bonna n'owa NRM ng'omutwaliddemu kikyamuleetera ebizibu era singa empaaba ye yali teri against wa NRM I can tell you abantu badde bonna bagenda bajjamu naye oyo yawaabira bonna n'owa NRM ng'omutwalidde kati akakiiko ne keesanga nga tekalina bwe kajjamu wa NRM kati ne kkooti bwetyo bwesazeewo. So eggwanga lyaffe liri mu buzibu bw'amaanyi nnyo naye ate nga bwe tugambye mu nnaku 7 zokka munange ensonga eno tusobola ogikyusa embeera eno esobola okukyuka tofaayo embeera esobola okukyuka completely and also bino byonna ne bivaawo. Okusinziira akakiiko k'ebyokulonda bwe katambula tekandabikira kufulumya bituufu bya bannayuganda kubanga already kalaze nti eddoboozi ly'abantu tekalyetaaga ko kati kekalondera abantu ebuli nnaku ntono message kijoyina eri bannayuganda. President yavaayo n'ayogera yakyogerera Masaka nti ne bwafuna 90% akakiiko k'ebyokulonda tekasobola kumulangirira on its own volition kongako ku lwako tekasobola naye kayinza okuteekebwa ku pressure tekamulangirira abantu. Mawanga tulabye abantu bavaayo ne bagamba nedda kibola twagala abantu bagoberere zino ensonga omuntu abeere ng'amanyi results zivudde zitya ku polling station okutuukira ddala bwe zirina okugenda n'ebirala bwe bityo. So that is really kyetulina okukola ekyo. Ensonga nga tunatera okumaliza y'okukaatiriza y'olunaku lw'okulonda bw'omala okulonda ddayo sigalawo tulina etteeka versus security byetegeeza bannayuganda. No gamba nti tulina etteeka amateeka kigagamba versus etteeka ly'omuntu. Kubanga abantu byabakama ogenda wulira oyo mutwano wa Museveni n'abalala nga bavaayo bagamba bwe mumala kulonda mugende waka ne babuuza musinziira kuteeka ki. So abantu baffe tebakubiriza bwemala kulonda 20 meters sigalawo laba akaluluko bwe bakabala kagoberere make sure nti bwe wakaba kagenze ku sub county bwe oli bwe bakagenze ku tale center oli kitwagala ekyo. Kati mu ngeri ey'okutunya wanonga bamaze okalonda ababodde basobola okugobererirako emmotoka basobola ddala in fact kitwagala abantu baffe bakole kubanga obadde okiraba nga abantu baffe naye just abantu baffe oluusi babeera excited n'ebintu ebitono ebinene ne batabirowoozako nnyo. Teranya okulaba mu byalo eyo nga buli MP candidate alina abapiki abagoberera results ze naye ate singa tukikola ne ku kalulu ka president kikisinga tumeke sure nti results kubanga kati
tufunye na information nti bano abantu kyebagala okukola in some cases kwe kubeera n'emmotoka ezifaanagana eno neva ku polling station netambula bwetuuka somewhere ne bagikyusa eri emmotoka endala erimu ebijingirire nebeera nga yetambula netuuka ku polling station. Tufunye information tawamu naddala ku ba MP bagenze bateekayo ba candidates abaabwe bebaagala babeere ne DR forms ez'ebikipuli babeere nga basobola okutuuka wali bagambe nti zino ze DR forms entuufu naye abantu singa babeera vigilant bonna oyo presiding officer bw'aba asoma results make sure waliwo amurecordinga so that buli polling station tufune omuntu ayina ka video akalaga results zivuddeyo zitya ku bwa president ku bwa MP n'awalala wonna. Okay, kati president waffe his excellency Kyagulanyi Ssentamu jo yakubye essimu abantu libaze nakubye essimu kati obwedde abantu bali ku ssimu bagamba sawe nagenda bakubira abapozeeko kiri kiti ekyo. Ekyo tukikola kubanga mulembe munange gwabavubuka gwabategeevu oli bwakulemesa okutuuka wonna wena okutuuka muze mulaba nga president bamulemesa okutuuka wonna yali agadde okutuuka kakati twatula ne tugamba omanyi ki tufune oboolyawo kye batasobola kufunawo control kuba tasobola gamba nti bajjeko amasimu nawo kiba kibakosa gonna so ne tugamba abawagizi ba NUP bonna mu ggwanga baveeyo bakuba amasimu bakubire abantu baabwe. Oyinza okuba nga oyina wali okolera Arua n'ovaayo kati oli mu Kampala kubira oyo omuntu gwali okola naye wali okola n'abantu 3 bakubira amasimu obeera Arua ng'olina mikwano gyo egiri Kampala egiriwa bakubira amasimu. Era olunaku lwaki tubadde basanyufu nnyo bwe tubadde ensonga eno ng'etambula nze nafunye amasimu ndowooza agasuka mu 100 abantu abankubira kunsaba akalulu ka president Kyagulanyi era nesanyuka nnyo ne president nakubirayo abantu era n'abamu ne bamukubira naye era tutegeezeddwako nti abantu bakubira amasimu nga bangi nnyo. Ekibalo kyaffe kyali nti singa abantu 10,000 bokka bakuba amasimu 5 kiba kitegeeza batuuka ku miliyoni 5 z'abantu mu lunaku lumu. Okitegeera that is a huge number of voters osobola okutuukako mu bbanga eri. Kati secretary general nga tumaliriza ekya bendera eya Uganda bendera ku boda abaana babateesa toteekako boda tulabye cases awo nga bakuba omuntu alina bendera ya Uganda olina gyamukuba bukubinga talina bendera ya Uganda kyekyokulwanyisa kyaffe kubanga ene bendera etegeeza ggwanga lyaffe eno ye heritage yaffe abazungu bali bava wano ne bendera yagenda waggulu eyaabwe neka wansi kitegeeza nti eno ye heritage yaffe kyekyobusika kyaffe nga bannayuganda kyekitugatta ffenna nga bannansi. So ne bendera tuli basanyufu nti Katonda yawa president waffe okwolesebwa nga tutandika campaigns n'avaayo n'agamba ku mulundi guno tutambule ne bendera kubanga ebendera eno teyawula mu byabufuzi teyawula mu ddiini teyawula mu ki ly'eggwanga lyaffe. Ate tubeera tugamba abantu baffe nti obeerawo n'owulira abantu bagamba nti bo tebali mu politics ne beerabira nti politics bwe bulamu buli kimu kyonna kyonna kitambulira ku politics. Kakati tuba twagala abantu bamanye nti kyetulwanirira ggwanga lyaffe tetulwanirira kibiina kya byabufuzi tetulwanirira ggwanga lyaffe tulwanirira mutima gwa ggwanga lyaffe. Abasajja bwe bawulira nti banyagulula obutabalika 10 buli mwaka ne bugenda bwe butyo n'owulira n'oyingira mu malwaliro n'olaba embeera gye galimu n'ogenda mu masomero n'olaba gafaanana n'olaba amakubo gaffe bwe gafaanana n'olaba abavubuka buli lunaku abagenda mu mawanga g'Abawarabu abamu ne bafiirayo eyo n'olaba ebigenda mu maaso abavubuka batalina mirimu n'ebirala. Kakati bw'oba oyagala ggwanga lyo really oba olina okukwata ebbendera ate tugamba oba okutta ebbendera eno bw'oba ogenze wali kulonda londa omuntu gw'omanyi nti eggwanga lyagenda kulidaabulula agenda lijja mu buzibu bwe tulimu olunaku olwaleero ate oyo omuntu nga ye president Kyagulanyi Ssentamu Robert ne National Unity Platform generally speaking. Ekibuuzo ekisembayo ku lunaku lw'okulonda omuntu ajje naki ku polling station bw'ava waka ajje naki ku polling station era mulimu stations obalwawo okulonda zituuka ssaawa 5-6 materials nga tizenda bakujja omuntu ali vigilant akola atya. Tugenda kubeera nga tumonitoringa eyo embeera tubadde tumiitinga akakiiko k'ebyokulonda ne katuwa assurances nti okulonda kugenda kutandika mu budde twagala kulaba nga tuba holding accountable ku ekyo bameke sure nti abantu baffe balonda mu budde ate basobole okutuwa results mu budde. Owulidde ensonga gye tubadde twogerako ebbanga lyonna kubanga bano abantu baba baagala kubba akalulu ne batandika okwannouncinga results nga batandika nakapiripiriti ne bava nakapiripiri ne bagenda Amudat ne bava Amudat n'owulira ati kati bali kabeera Maido n'obabuuza naye buyikoyo nga temunatuukayo
lwaki temunatuuka wano Kawempe awali okumpi Kampala Central lwaki tenayingirawo so singa tulonda fena baisawe mune tutandika kulonda kiba kitegeeza baisawa 10 eggwanga lyonna liba limaze okulonda results ezo batandika ozomba obululu bono badolaba tebasobola kutandika okulangirira nga balangirira wetuwangudde babagala eri gye babbye obululu n'owulira kati batandise ne kabongo kati ebyo byonna kibola twogera ku protest vote internet okugijjako kimenya amateeka kati tusubire ku luno of course mbadde mbawulira kansule tebali mu kulimbalimba nga bulijjo bagamba internet egenda kubeerawo kakati twagala amazima gakolebwe naye waliwo n'ebirala amateeka byegalagira ebirina okubeerawo ekisooka etteeka likulagira nti bw'omala kulonda ku polling station awo presiding officer alina okutimba DR form abantu buli omu walaba etteeka bwe lityo bwe ligamba era twabawandikira abakakiiko ne tubagamba mumekesha kino kikolebwa so that bw'ogiteekawo buli omu agikube ekifaananyi abeere ne DR form ye ekyokubiri etteeka ligamba nti bw'ebaba basindika results eri akakiiko k'ebyokulonda naffe ng'ebibiina ebiparticipatinze tuba tulina okufuna copy yezo results ate sikufuna gundi zokka sikufuna tally sheet yokka naye etteeka ligamba nti tulina n'okufuna DR form so byabakama byasoma biba birina naffe tuba tulina okufunawo copy ebbanga lyonna abantu baffe babeera wali ku tally center nababeerawo nga tebalina kyebasobola kulifaringawo oli bwagenda wali nasoma results n'agamba kati nfunye 60% okuva mu district ya Mudati biriwe biti newe biti n'omubuuza ku diru ki zitambudde zitya zivuddewa so ku mulundi guno tubadde vigilant tuwandikidde akakiiko k'ebyokulonda ebbaluwa ezisukka mu 100 nga zeemulugunya mu nsonga ez'enjawulo naye ate nga tuba pointinga ku mateeka ag'enjawulo ozoolaba abantu ba NRM nga bagamba nti mu districts ez'enjawulo tewagenda kubeerawo kulonda by secret ballot nga tubagamba ffe tugenda kulonderawo ku mmeeza buli omu ng'alaba ekyo nakyo twawandikidde ne tubagamba katusobole sibe ekyo kigenda okubeera naye byonna basobola obikola bwe babikola kyobola twogera ku kabanja abantu baffe balina obuyinza mu constitution byonna bye tukola by the way steps zonna ze twayogerako ezo eyokkanoonya eri mu mateeka eyokkalonda eri mu mateeka eyokkakuuma eri mu mateeka eyokkabanja eri mu mateeka no kati bagambye ekibenya teeka okwata live n'osindika results nga asiza isi netulabye TV stations mu Uganda zigenda okubeera saawa emu already nga balina 50% of results naye nga te isi tenaba kuzilangirira official ekyo kyonna kyonna kiboogera bakimanyi nti kimenya amateeka kubanga kati journalist bw'oba tosobola agenda ku polling station n'ogamba nti ono afunye bwati ne bwati omugaso gwe gubeera ki kubanga omulimu gwa journalist kuinforminga abantu kakati oli bwakugamba nti munamawulire tokkirizibwa kugenda ku polling station ekyana mukaaka n'ogamba abantu nti president Kyagulanyi afunye obululu 9 Museveni afunye obululu 9 kati awo omulimu gwo nga munamawulire baba bagukugyeko so abo abantu bali mu kukola ebyo byonna obalaba kyovola abannayuganda balina okumanya intention z'abana abantu n'okirabira ddala nti bano sibeetegefu okulaba enkyukakyuka mu ggwanga byonna bali mu kukola byaffe balinga kandidate waabwe Museveni Yoweri Kaguta naye ffe tugamba ti nga bannansi kyonna kyonna kye bakola bamekesha kiri mu mateeka kubanga etteeka likukkiriza nga munamawulire okukavalinga no airinga byokavalinze si gwagenda okulangirira final results bw'oba ogenze ku polling station togenda kugamba abantu taate nze nina results ezisembayo kyovola ababeera baziyita provisional results so buli omu yalibadde n'eddembe okubeera ng'asobola okuteekayo provisional results okusinziira ku bigenda mu maaso polling stations ez'enjawulo tuyinza mwami Rubongoya Louis kati obubaka bw'obusembayo eri eggwanga obubaka obusembayo bwe bw'okukubiriza abantu baffe bonna baveeyo balonde bw'otalonda obeera wejjeko omukisa okubanja obuweereza obulungi oba obukulembeze obulungi tugamba abantu baffe muveeyo mulonde mu bungi ate muyambeko abantu baffe abakadde abaliko obulemu abalwadde nabo bagende balonde fena bwe tulonda ate ogenda n'olaba results ziba zivuddeyo ng'ebitundu 7 wabbira akalulu yo voter turnout nosanga eri ku 90% naye wano we tulina amaanyi si kuba nti eri tetulinayo maanyi kubanga eriyo
kyangu okubbirayo okola emivyo n'ebirala okutiisatiisa abantu naye wano batasobola kukola ebyo ate n'osanga voter turnout eri 45% 49%. Tumaze gino emyaka 5 nga tukunga abantu nga tubagamba olunaku londa lubeera lumu lwokaloka mu myaka 5 naye ate ng'olunaku olwo lusobola okukyusa byonna byonna ebiri mu bulamu bwo ng'omuntu busobola olunaku olwo lumu tusobola oditamininga bazikulu bo n'abaana bo bajja kubeera mu nsi ki. So tubagamba abantu bwe osobola okwetegekera ekivulu osobola okwetegekera simanyi waliwo omuntu agenda kukyala mu Uganda musambi wa mupiira biki n'okyetegekera emyezi 3 kaakati ku lunaku lw'okulonda lwaki tolwetegekera bulungi nnyo nomanya nti olwo olunaku lukulu nnyo genda kukeera ku makya gende nonde nkuume akalulu kange ate nkabanje bwe kiba kyetaagisa kisemberayo ddala abantu baffe ba Kampala Central mbatumiddeko era nga mbasaba ku lunaku olwo Umbrella olaba Umbrella tukinga sobole fena okubeera n'abakiise abagenda okutuusa ensonga zaffe bwe zirina okutuuka. Tweyanze webale ddala ku lunaku olwo nge 15 genda olonde bw'otalonda sitiri ojja kuba olonze oteekwa kubanga olonda bw'oba oli wankyukakyuka genda olonde kubanga bw'ogaana okulonda kiba kitegeeza nti akalulu kawadde muntu gw'ottakkaanya nayo tugende tulonde ku olwo mweraba.